Abamu ku basuubuzi abakolera mu katale k'e Bugembe mu Jinja North Division ekisangibwa mu kibuga Jinja naddala abakazi boogedde ku nsonga y'okusula mu butale nga Pulezidenti Museveni bwe yalagidde nga bamu bawagira enkola eno ate abalala bagiwakanya. Abasuubuzi naddala abakyala bategeezezza nti kibanguyira okukola nga bava mu maka gaabwe ng'ekyokusula mu katale okusinga kisobola okwanguyira abaami. Nganze omukyala ndese abaana baka abatabeererezira abakuuma. Abaana balwala waka tebakwikiriza kujja. Iwe waida walwala waka waida walwalira ku mudaala. Bw'okoma otyeizeeyo okukoma nti ojja okuuma abaana bakulobera okola. Akulira abasuubuzi mu katale k'e Bugembe Rachel Mutesi ategeezezza nti bagenda kussa ekiragiro kya Pulezidenti mu nkola era nti agenda kutuuza akakiiko akafuga akatale bateme empenda ku ngeri y'okukuumamu abasuubuzi abakasulamu era tulibeeyikiriza tuyida kusulamu balebe kutuyigala. Era ategeezezza nti omuggalo ogwasooka gwabayisa bubi kubanga abamu baasula mu katale ensiri ne zibaluma ne balwala emisujja era n'asa minisitule y'ebyobulamu okwanguya okubagabira obutimba. Kasifa Namaganda awagidde eky'okusula mu katale naye n'asaba Pulezidenti alagire banka ziyimirize zirooni kubanga abasuubuzi abasinga baafuna ensimbi okwongera mu bizinensi zaabwe. Ye John Waswa tasanyukidde kyakusula mu katale ng'agamba nti akatale kaabwe kali mu mbeera mbi nga n'emidaala mikadde era nti enkuba bw'etonnya ebagwerako. Ensiri nnyingi tuzira butinda olikule aye bakatutule bundi babanga obutinda aye betebaatuma kale kyova olikubona byokusula nki ati ng'akatale kaifukano bw'olikabonati kazimbe tidyo batuli gyasulanga bwa mulwangalawo nibuti amaadi gaagwire. Tuwasula bubi era tuwebaje okutulagira okuyira yeeka nga tulwayira kabiri mu butale muno tutwayire mundu wayire dindi. Abalala naddala abalina abaana basabye Pulezidenti okubalowoozaako mu ngeri ey'enjawulo kubanga tebalina bye basobola kubalekera kubakuumira waka mu budde obw'ekiro nga bo basuze mu butale. Ojja ewaka ojja amakutanda nga ate olina omwana alikenda okulya mpozi ng'alijja kutuweene. N'obutale obwesudde ekibuga okuli akakitebi vendors market ne wankuluku kubasabye gavumenti okwanguya enteekateeka ey'okubagabira obutimba bw'ensiri basobole okusula mu butale nga Pulezidenti bwe yalagidde. Batusuubizza okutuwa obutimba n'okutuwa ebiveera bye tutannaba kulaba ne tujja kubyaniriza essaawa yonna yonna banaba babituleetedde. Laka tetukyava mu katale olaba engoye zinabaddemu ebulozi enkyalimu nakati. Bano era bategeezezza nti mu kiseera kino ng'obulwadde bwa COVID-19 bweraliikiriza buli muntu ne bakasitoma abajja n'abaana tebakyabakkiriza kuyingira nabo. Bw'aba ng'avudde eri azze n'omwana we omugamba komeeyo weyingira omwana mukole ki feno mukatale twakola ki abaana twabajjamu. Waliwo n'abategeezezza nti ebintu bye baasuubudde omuli enniimu emicyungwa n'ebirala ebiragirwa abantu okulya mu kiseera kino mbibadibiridde. Tusaze enniimu nga zitusalidde eddala bifunira mu bbeeyi tebakyabitugulako. Donald Kiria ne Yudaya Namyalo bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.